Ah, wamma alika tulaba. Ah, webale nnyo okubeera nga otulaba. Ah, tewerabira kusubscribinga era commentinga, tubeere nga twongera okukitambuza mpola mpola. Yenze mulo wa supu ne basajja bange. Nange Masaka Bebina. Nange DJ Eric Pro Basabule. Tuli wano mu Mudido Extra. Awaliwo obuuza obutono nnyo bwe njagala obuuza basajja bange bano. Ntandikire wa DJ Eric Pro. It's okay. Ah, Eric Pro, wali opamyeko mu nsiko? Automatically ekyo kyo kirina okubeera nga kyali kibaddewo ku bulamu bwange obwedda. Wawuliranga otya ebiseera ebyo, kaseera kali ng'ositamye ng'ota omuwumbo ogwo, wawuliranga otya? Naye musajja gwe olinga gamba kati kubyamu ka flashback kali eri ng'oli eri mu bisagazi eri emabega eri. Kyona omumanya ebiseera ebyo, edda omanyi ffe twalinga tukumanya disco zino zino ez'emikolo ezo, ogenda mu Ekituufu. ekyo simanyi, ekyo Wawulidde embaga ebyo ogenda, kati kakubiddwa. ekiro mulimu like bino ebiseera, ng'ovuddeyo mumaze okulya, omanyi ebikolo gibeerako like emmere, naye ng'okusikira ddala edda byalinga lumonde, okitegeera? Kikiraba. Kati ng'ogenda ovaayo omutuufu ng'olubuto nga lwe Ng'olidde lumonde ku mbaga? Anyway, byalinga binyuma olw'ensonga like toyinza kugamba nti like bagala kukusanga bina byakiro, so nze sijja kukulimba, yanyumiranga. Kati weesangulanga oba teweesangula? Ah, ah. Waliwo gye bayita eggaali. N'ovugawo Ezo eggaali. eggaali ezo. Bayita okwekweya. Ogwo Dda. boyi nga binyumira gwe kyolina. Naye kati mwe mwabikolanga mu mugu nga mukuze n'okukula? Byano twali bato, biseera ebyo twali bato nnyo ebyaddala. Kituufu. Kati essaawa eno nosanga omukyala nomugamba, "Life yange napamako mu nsiko." Boyi Aliza n'obutakikkiriza. baana b'ennaku zino. Ate Masika, gwe wali pamyeko mu nsiko? Eh, kati nze kankubuulire ekyamazima nti ensiko eyo yampoomeranga nnyo okugipamamu. Etya? Kati bino ebintu tubyogera wadde tutandise okukula, naye bino ebintu njala mbibagambe n'abali eyo babitegere bulungi. Nze story yange ey'okupama mu nsiko ejja bweti nti twali tulina gye tusomera eyo, kati nga naye ng'omanyi nti gubanga muze, olaba abantu abanywa enjaga oba abanywa taaba, sigala bwe Ngali bityo. Addicted. Nti abeera addicted, nti nange natuuka ekiseera nembeera addicted mu kukyamira mu nsiko. Nga buli kaseera oyagala kyama? Nga buli kaseera ayagala okukyama mu nsiko. Mbuuza ntya nti nava twali tusoma nga tulina gye tusomera, naye nga tulina we tuyita walinga wawanvu, nti waliwo twali tuyitanga nga kibira. Okuva ewaka paka ku ssomero mwayitanga mu Eh, nga okuva ewaka waliwo twatuukanga nga kibira. Kati nga ovaawo n'otambula ekibira nga kinene, tugeze wano tuliwa Makindi. Kati nga oyita mu mabira. Aha, nga bw'ogamba nti bw'oyingidde amabira olina okugatambula nga mawanvu paka wogasomoka. Kati ago amabira, ekyo ekibira ekyo kitwayitangamu kyabeeranga kyalingamu amapeera, nga kirimu emiyembe, n'obutunda. Kirimu obwo obutunda, Buno- kirimu enkenene. Kati ebintu ebyo byatusikirizanga nnyo okuyitamu ekyo ekibira buli kadde nga tugenda ku ssomero ku makya. Naye nga gw'obadde okimanyi nti twavanga ewaka nga togenze mu ttooyi, n'ogaana okugenda mu ttooyi, naye ng'omutima gukugamba nti waliwo ekibira gye nja okukyamira. Kati biwa okumakya wamukulanga otyo yaluma ow'okumakya oyo. Muganda wange, kyabanga kirwadde nti ebyewaka byonna obyesonyiwa, naye ng'olutuuka mu kibira, simanyi lwaki lwetwatukanga mu kibira nga gatandika otandika okuwulira nga emabega Nga gazze. Oba mwali mwakkanya n'emisambwa gyawo? Ah! Naye kale nga yogambye nti obeera addicted kwekyo ekintu, kati nawali we kyali nti buli wali otuukanga bwoti mu kibira ekyo, kale ekisooka ekyakusikirizanga amapeera, nti wali olina okulyangako mapeera mu sizoni y'emiyembe ne Olina fene. okugirya. Ne fene yabangamu. Kiri ekibira kyali modernized, nti sigamba nti kyalingamu gundi miti gyokka gino, kyali kisingamu bibala byebyo byali bisingamu. Nga okyama okuba ku ffene ng'osala n'enzigi. Ng'okola jaamu mu lubuto. Ate okutteko. Ate okwesangula wakolanga oti? Ate kati ebikola nawe byabanga bingi, nga buli era oba ogize bwoti ositamye ng'ogira bw'oti. Ng'osika busisi bikola mabegabo. Ate oyogedde ku kyobikola n'onzijukiza. Omanyi twali tutta enswa nga kojja wange Senfuka, kojja wange Senfuka woli wonna nsuubira kwoli. Ah, ekibuga awo 72 Kirinda. Ab'ekibuga ku 72 mumanyiwo akatundu bakayita mu Kirinda waggulu awo. Ewa Kyeya Peter, Kyeya Peter mumanyi, ab'ekibuga ku bbiri mumanyiwo. Kakati twali tutta nswa, oyo kojja Senfuka kati nga tubikka enswa, kati ng'agenda anoonye endala sawa 8, 9 awo. okuzisaayira ezo eziba zibuza, Endala. Azikiriza n'asawa n'azimba gyetunatta oluddako ng'enkuba etonye. Ng'etonye, kituufu. Kati abandese Ku kiswa. Ku kiswawo mbisse, ntaddeyo wali eri ezitandise okuzibuuka zigenda mu nvubo. Kati nenengera obunyonyi side eri nga bukola ki, bugiragira. Nga bubuukabuuka. Bulya. Neŋŋendayo okulaba eki? Enswa. Enswa nengenda osanga nga bubadde bulya ntenga. Kati naye nengwamu, neŋŋamba lwaki sikira seeyamba nawano? Weyamba. Jjukira twali tusoose mu ffene. Kati mu kukyama ebbali okweyamba, maliriza bulungi, maliriza bulungi, ngenda owulya obuntu buntambula. Buki? Buntambula. Bukuyege. Kakuyege nekanuma, nekanuma eno. Kati Kanuma. tolabage muno aka kati bano ba Eric, ba Eric balabika bakulidde mu Kampala Kati nnyo. olaba akuyege kanuma kabina, ngenda otunayo bwe nti ndaba enswa eya etandika okubuuka. Kati gye nakola, waliwo omuddo baguyita muwugula. Oba ogumanyi, muwugula? Ngutegeere. Masaka gyeguli muyitirivu Kati nnyo. Kati wenakwata muwugula nti mukwesangula nti neŋŋamba kati eno enswa wemba njirabye tujja gitta enkuba inaddamu okukola ki? Okutonnya. Kati nenkwata muwugula oyo nenjoola, nenjoolawo ku nswa, nenjoola nenkasuka eri ebbali, nemuyita kojja. Akuyambe. Najja Kati n'asaayira. tolaba nti noyogedde ku kintu ky'enswa ekyo? Kati nze njagala okukulaga olunaku lwaleero nti omuntu yenna yenna yabikkako ku biswa, omuntu eyabikka ku nswa, kino ekintu tasobola kubanga teyakikola Ekiriwo. nga teweeyambako mabega wa kiswa. Enswa kyomanyi ebika byenswa bingi. Nati zino ez'ekiro ezo. Empawu. Empawu ezo. Oba ensejjere. Kati twagenda lumu ne taata ekiro. Kati nga bw'ogambye, kati ebiswa byali bingi. Kati nga tutwala bangi, n'atugamba nti gwe Masaka ogenda kuba ku kiswa bwe kiti, Eriki ogenda kuba ku bwe kiti, Mula ogenda kutuula ku kiri. Kati bwe yatulekangawo ng'otandika okwera nga zitandise okujja, ng'oyera oziwe space Ah, ezina kati okuyita. twali tulina guno omumuli otugusibira bwe tuti nga tugusiba ogwo ogwaka. Kati bwe twagusibanga, kati nga zo zitandika okujja, gwo omuliro gwe kwera kuyingiza mu nvubo. So nabamu omumuli bakozesa emuli olusi ebikakala. Obuti bwe bayita obukakala babutema bulungi ne babwanika, ne babusiba bbanda. Ne basiba zibbando bbando. N'okuma. Kati oba okyagira, jjukira twali tulinamu ogwo omuze ng'ezo zonnyini nnyini waliwo bino ebisejjero oba byata ebisejjero Ensensejjere ziba nga zijja nnene. zitambula, bijja bitambula. Ffe twali tulina omululu mungi, otandika okugjawo kimu bwomeketa Bw'omeketa. nekiba n'amasavu gaatikira nnyo mukama n'omunyaga. Kaba kafaana aki? Amagundi agogera. Kati bwe twabikolanga ebyo, oba wakalyayo nga 5 ng'olubuto lukutandika lukuluma. Nga lukusaana. Nga lukusaanuuka. Jjukira obadde wakomye kulya kiro. Aha, ng'ogenda emmanju w'ekiswa weetoololamu katono bw'oti. Kyokka nno otya okugenda mbisubi biri ebingi. Kati wano bw'oba otambula ku kiswa bwe kuti, kubaako akakubo akatonotono akabaleese ebbalibbali awo woogira N'ositama. N'ositama n'okola emikolo. Kati kyotajjukira nti kitaawo ali mu bagira Yagenze ku kiswa ku kirala. kiswa kirala, alina okudda alina okudda. okulaba kiki ekiri wano. Kati yajjiranga mu gulugabire gwe pya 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 ng'agenda asatuuka alinnya pya. Oh! Kati asooka kwatira naye bana bwe mwabadde mutereeza envubo, ebitosi mwabijjawo mubikasuka wano. Kati agenda akwata kajjeyere. Muzeeyi wamukolanga ekibi. Naye nga Agenda okuwunyako. Ah, Ali akikoze, ali akikoze wano, segwa gwe tukulese wano. Nomugamba, taata sinze, balabika babaddewo emisana. Naye nga era akemisana kaba kakyuka kekiro. Eh? Kano kaba kakyalimu okwokya. Kaba kwokya n'okwokya. Naye nga mwenna abakola emize egyo, abapamanga mu nsiko, abatta ku nswa, awo mubijjukira. Just tuwadde ka flashback. Naye nga kati olaba omanyi emize egyo kati mu kyalo abapamanga mu ttale. Mm. Naye mu Kampala muno bo balina parachute. Zezitya? Opama mu kaveera nokwata n'owuuba Bizinga. n'owuuba paka mwala. Eh! Eyo parachute. Kati nga mwe ab'enansana Mu ghetto, mu ghetto ng'ezo. Waffe mu Nansana teri myalo egyo. Nansana tulina Ah, gyebiri bikolebwa. Mu Nansana gyebiri. Tosobola Mu kuba Nansana mu kibuloka. Nansana mpozi side eno ngewa Pastor Bugembe wansi eyo. Ye, mu Olaba? kibuloka eyo. Enansana. Ngewa Senga Sebbanga gye yasula. Enansana kyendabayo kiri kimu nti enansana we wakyasinza abantu abalina emize egy'enjawulo. Ngazi. Kati tosobola kuŋŋamba nti enansana temukola parachute. Tayinza bigizi olw'ensonga gy'abeera, tayinza bigizi. Tosobola tugamba. Nansana si yenna, Nansana si yenna. Nansana ate munene. Gyakomye okuba omunene Nansana, gyakomye n'okuba ebintu ebikyamu. Kati olaba mpozi parachute gaba bano abali mu Lubigi, abo nti walinga wano n'okola parachute wano bakugye nabweru ng'okwata owuba paka mu mwala omunene ogusalawo nga ku poliisi. Naye kati mulaba abakola Bakkirira. parachute, abakola parachute mufiirwa, kuba kati ffe abantu b'e mu kyalo nti bw'ogenda ne weeyamba mu nsiko, oyinza okuba oluusi wabadde walidde ku mapeera, obusigo nga bukulimu. Obadde okimanyi nti nno amapeera agamera mu nsiko teri agasimba, Ah, ah. agasimba? Gaperuka gokka ebyaddala. Abakulu mukyo nti obusigo bufulumiramu ebyo ebikyafu ebyo. Aha. Buli woogenda, era kyandibadde kirungi nnyo nga nze profesa nga wembintu wembiraba nti omuntu yenna twalibadde tuva ku toilet ne twaddamu kweyamba mu ttooyi. Ate lwaki? Ah, ah. Osaasaanya obubi. Buli wooteeka ebintu mu ttooyi, kuba kati eno ensi gye tulimu teri nnyo nti nno emanyi esobola okukola ebintu ebigenze mu ttooyi n'ebikolamu by chemicals. Bayita fertilization. Aha. Naye kati gwe boddira n'ogenda ne weeyamba mu nsiko, naddala abantu abali eyo mu kyalo mbakubiriza, bwe weeyamba mu nsiko kireetera obugimu nti naye omuntu bw'ajja okulimaawo nga badde mweyambawo nnyo nnyo, ebijanjalo bimeruka bulungi. Kati olinga akubiriza nti abantu batandike okupama mu nnimiro. Ate kati olaba abantu engeri gye batakyapama mu nsiko nti amapeera tegakyamera, fene takyamera, ah, bikyawo ebirala abaana bamira ensigo zaffe. Kakati kyogamba nti abantu kati Emicungwa. Abalimi abali mu byalo nti bagende nga munimiro nga basimemu akannya, leero opama wano, enkya sima kano, opame wali, leero opame wali, kitegeeza nti byolidde byonna bigenda kumera. Kigambo naawe kikubawo bulala. Ah, kyabutonde. Walikiise okweyamba. Mpoziko omuntu atapama Yesu yesirayo ku ngeri gye yapamamu nti Banna. bawandika nagendako neyeyamba ye. Kati- Simanyi. Waliwo obutunda, obutunda obuzungu mubumanyi? Waliwo buno obwakakobe, obwakyenvu ne bukakalubira buno obukaluba. Obukaluba obukooluma n'owulira nga Eh, nerinnyo abo. lyagala kubaluka. Okimanya akatunda sirabanga kakasimbye, naye okasanga mu ttale nga kalina omuti kwe kaagira. Nga Ojjayo bulali- endokwa, ojjawo endokwa n'osimba. Gw'olowooza ani aba yakateekawo? Oluusi binyonyi, oluusi binyonyi bitera Nedda. bibira okubojja Fulumira. nekigenda. Kati nga bwe basima kamulali edda mu musa eyo, kamulali ekyamulya wekibojja wano kigenda kifuna kipama, wekisuula akalimbwe waakyo eyo nga kamulali amerawo nnyo. Kati wesanga n'oluusi ekinyonyi kiyinza naddala ebyo egyo emijjonkezi giba n'ebimwa migumu, kati wekukuba akanula negulya negulya. Kati wekugenda samwaya gye gutudde, weguba gupama kalimbwe awo akatunda wekakola ki, ensigo weegwawo kaba kajja kukola ki, kajja bakameruka bulungi. Ne katambulirawo bulungi. Naye nga ekyamazima kiri nti abantu twali bakubiriza ekyo kintu ne baddamu ne bakola ki? Ne bakikomyawo. Ne bakikomyawo. Era nze kati ngenda kwesimbawo ewaffe eyo Naye ekooki. ng'okubiriza ekyo. Ye, abantu ngenda bakubiriza bane temuddamu kweyamba mu toyireti, mugende mu nsiko mukomyewo ebibala byaffe. Kati amini- Bw'olya akatunda n'owulira ng'okalidde n'obusigo bwako, togenda mu ttooyi, kuba obaako ne byotufiiriza. Noonyaako awo ensiko mw'ogenda. Ate oba tolina nsiko nga gwe nga gwe oli mu kawugiro wagula bano abatunda amataka nasigalamu. Ah, ah, abantu b'e mu kyalo kankubuulire, oyinza okuba nga ensiko si yiyo. Kyogamba bano abakyala abakyalira ensiko, ensiko gye bakyalira eba yaabwe? Anti kiri kiri kingeri ndala yo linnya kukyalira ensiko linnya ddala nnyo nti just kibanga olwo Oluganda lulimi olw'omunda nti okukyalira ensiko kigambo kikozesebwa okukiikirira emikolo egikolebwa Abakyala. abaana ab'obuwala abatandise Ah, kankubuuze, tebagendayo, tebagikyalira? Ah, ah, kyenkugambye kyekyo kigambo okukyalira kirina amakulu ameekusike. Edda ssebo si meekusike gokka, bagendangayo. Anti Kubanga ewaka wabeeranga tebasobola kukolerawo mikolo gye emyekusifu. Kati ne basalawo obutayagala kulaga ffe abalenzi ki kye bagendako, ne bagendako mu kasiko ewala eyo gye tutakola ki. Anti kati nga abaana abalenzi abalinga abalingizanga bannyinammwe, ebintu ebyo mwabirabanga bulala. Emikolo ng'egyo okusinziira abakulu balina bayambako gikuwasaganya, kuba ebiseera ebisinga si kyangu nnyo. Oh, naddala ng'otandika nti oluusi ofeesinga Giruma. obulumi obw'enjawulo awo, naye otuuka Tusomesezza Oluganda. n'okimanyira n'oba veterani mu kyo. Ah, oba okola bikolemu ng'atikkula abaveevo. Naye olwo wetubeera tulinawo basenga bayitiri. Abayinza Abasobola okulambulula ezo ensonga. Bazimanyi bulungi nnyo. Osobola omutuuza n'obugaa senga mutuufu, I want to Tukutya abantu. To Naye visit kati- bush. Ah, to visit bush nkikoze ntya? Naye Naye era nga abakyala bwenna mbakubiriza, mukole emikolo egyo. Omukyala alina atuukiridde, olina emikolo egyo gikola otuukirire, nga ffe abasajja Mm. waliwo byetukola, waliwo byetukola ebyokumera ebirevu nga bino. Ah, Naye gwe ekyo kyo nga okimanyi nti abo abakyala, nti abakyala balina ssente ennaku zino tebakyakyalira nsiko. Anti bakyalira ssente, ndowooza gira nti Omukyala abeera ne ssente Sente ze. zezikola buli kimu ennaku zino. Ah, kati gwe njagala ombuulire ebiseera by'omaze nga ofuna ku bantu abo, bantu bameka be wasanze nga ekituufu ha, Nga emiguwa emikolo gy'embuzi nga gikoma eri. Ah, naye nze olaba, eh? Ah, Okuggyako olinga mwavu, naye omuntu ng'olinamu kaneeno era budde obwo Talina buddo. gwalina okwezuula n'ogamba, owaayi kanoonye amakubo gammwe. Naye era olaba abakyala ebintu byakyukamu nti eddagala lyajja, si bye biri ebyeri ate genda simanya ku ttalo naye simanya akaddo bwe kati simanya ogenda ono. Kyogamba bakozesa, balina eddagala lye bakozesa. Ebintu byakyukamu nti balina ebintu byagattagatta awo n'agiragira mangu mangu Ne byecreatinga. Naye era nga womanyi nti nga ffe abasajja abamu kati nga nze, nze enju etaliiko luggi siyingira mu kifulukwa. Byaggwawo. Nze sijja kuyingira mu kifulukwa. Byakyo. Era njagala nzije oŋŋambe nti munnaye Nga tonnategeera mwana wemba ng'omwana mpenjula kateni. Okitegedde ekintu ekyo. Eh, hey. Kati nno kino kankikubuulire, Olabika. kino kankikubuulire bulungi. Osanga mwana muwala nga teyagendayo, Webale nnyo. naye ng'omwana alina engeri gy'atabula ekinanga. Anti kati olaba Masaka Nga tabimanyirako. No. Simanyi. Wali obadde ewakaawo, Bw'oleka nga togaddeewo, eh? Fudde ekitiibwa. Olaba kiri bwe kiti, kiringa okubeera ewaka Biveeko ebyo ng'ennyumba mullo teriimu by'oliko, katebe. mullo. Ennyumba nga teriimu katebe, empewo eba eyingira. Ekituufu empewo eba Kati eyingira. ogera tuuka mu nju ng'ennyogoga. Kati Baana enju erina bawala. okukabikako nosawo kateni bulungi. Abaana oba Ojja bakozesa n'owenjuka kadagala. munda wabeerayo akabu. Oba bakozesa kadagala oba bakozesa ki, nze ndabyeko ku mwana ku baana bawala. Kati nze kambanyumizeeko, nina kyana kiwala kye nafuna. Eh, sigala kyogera linnya. Akuswaza mulema. Si mulema. Mwogereyo. Nze nange nali ngono mulo nga nga ngamba sobola kugira muntu yenna yenna nga talina kateni. Ningamba nze sisobola omuntu yenna nga talina kateni, sikisobola. Kyomwagaza. Nasanga mwana muwala nga talina kateni, nemutunulako neŋŋamba sijja. Ng'enju yagikuba kalangi ebweru. Nga yonna eri flat, nga zino flat z'ebugoloobi, enju ye yali flat. Neŋŋamba akoze ntya? Naye kale nalina ennyonta ya soda, nga ndudde okunywa ku kasoda ako. Kati Wayingira buyingizi. neŋŋamba eno ennyonta ya soda ngikoze ntya? Neŋŋamba tewali kyakukola, kanyingirewo kimafiya. Bannanga, omwana kyeyankola, omwana yanzigulire ya, eh? Ku kagi ke yalina ak'ekikuggu akatundu bwe buti. Bukate ni bukoma eri waggulu obanga asibawo bumuli Bukuggu obwaniriza. Bukate ni bukuggu yanzigulira. Ekisooka yali alina Lake Kyoga. Kati ku mulyango Oliva Nile. ku luggi wano tekwaliko domaati awo ku luggi, omanyi bwate lubaawo domaati. Ate kati baba babirina. Eh. Bano abaana bali boyagala be babirina, bebalaneriziddwa maati kateni. Wawulira otya? Kati omwana muwala nendyoka mutuukako, talina domaati, talina kateni, ng'ali awo bubeezi. Ngamba nasooka nempulira kale nga bwe mbagambye, nawulira ennaku ng'ennuma. Ngamba nkoze ntya, nga bwe mbagambye nti ekyakiriro kiri omuntu kyobeera Ate nakyo. atalina kayumba. Hey, ate Mukama Katonda yatukola bubi, singa naffe yatuwa bubiri, ng'olina akako osobola okwekolako. Ng'olina akazikoko ate ng'oli mupangisa. Eh, osobola kwekolako emikolo nga tomaze kukola ki. Kati mwana muwala nakola ki? Wayingira buyingizi. Namuta nenyingira mu gide. Kazigo. Nentandika, banange, mwana muwala yali Entebe zaali nnungi. Entebe zaali nnungi. Yanyaniriza. Neŋŋamba kati bulijjo nfa ki n'abalina kateni? Kafiriji kaali kanyogoza bulungi. Ah, nyabo nyabo. Oba kaalimu kawooma. Nga kyonna bino omanyi we bagamba nti omanye ebbugumo bakyogera batya? Simanyi. We okuuma otya ebbugumu lya ggi mu mbaata? Ekyo. Eggi ly'embaata lyalimu ebbugumu. Nyabo, natunula nga eggi ly'embaata lirimu ebbugumu eritagambika, kyokka tekuli kateni, tekuli doormat, just kutuuka nga obukateni buli wali babukola. Oba yateekangako wooma nga gwe tomanyi, nga gwe tomanyi nga mulimu wooma. Yansanyusa. Aba Saudi Arabia. Yansanyusa. Nakati newenkugamba ku budde buno mpulirira ddala nga aa era ng'oyo gwe mba mpulira njagala. Okyasobola omulabako? Ha, ekibi yafumbirwa mangu. Gye yafumbirwa omanyiyo? Eh, namulabako lumu ebiseera ebyo, mu biseera bya COVID namulabako. Ah, nengezaako okunyumyako naye, naye ah, ze omukazi azaddeko tanneekubya mpi. Ate mbadde mmanyi nti oyo aba ne experience, aba tajja ku kaluubu, aba kyakola akimanyi. Omuntu atannazaalako kati nga kino kiwala jjana kyolaba wano, ekiri ku kamera, ekyo ekiwala kyokwata n'ogamba kati kakidigise east, west, oba north. kuliko oba tekuli, ayinzuka ngende bugenzi. Kati nzo kati olaba n'omuwala ali ku kamera ne bwaŋŋamba nti no talina kateni, simulinaako buzibu, ngenda bugenzi kubanga olwedde appearance ye eraga nga alina kateni. Kati kyogamba bana ba bosses abanoonya emirimu, abanoonya abakozi, n'agamba nti ffe twagala omukozi alina experience ya myaka 3, alina experience ya myaka 2, simanya obumanyirivu mu mulimu. Kati mu nsonga zino mmwe temwetagamu experience? Ah, ah, ebiseera ebisinga kati gwe omusajja bw'oba ne experience emala, genda bugenzi oli omulage naawe omuteerewo ekintu. Tekiyinza Wamma kumenya. Eric, gwokola oti kikyo? Ah, Eric, oyagala muntu ali experienced oba oyagala amateur? Already nze ndi experienced. Kati nzudde zinema. Gwe jangu ng'oli amateur, zirina kukulagako. Naye nze ebyaddala abantu boyigiriza nti bakola we batya ensonga. Ah, njagala ojje ng'oli veteran, tugende mu lutalo, ngambe tega wali missile, tega wano kabbo mu grenade, odde wali otega era ntege wano tusimbule omuzinga. Muganda wange, olinza okutuuka ku muntu n'akufuukira ekizibu. Eh, weewo. Oh. Era omanya nti alina wawooyawooya, kibanga omukazi eyayonsaako, nti waba yayonsaako amanya nti amabere we gaba gabuze, nga omwana akaaba talina kyakuyonka, amanye butya bw'ayinza okukola azze amabeere muki munywanto omwana akole ki? Atandike okuyonka. Ayonke. Kati bano basimanyi wekanga omwana afudde enjala. Naye kati nange kankubuuza ekibuuzo. Kati ku muwala, ku muwala atakikolangako, embeerera, embeerera, n'omuwala yakikolako, weetaaga kukyaza muwala akyewaka? Eh, kikola. Lwaki? Olw'ensonga abeera well experienced. Kati Buli kimu kibeera on ekyo Zoom. nange kyenkugambye nti olina okufuna omuntu ali alina kituufu. experience. Kubanga ebyaddala Ah, ewe. Kyekyo kyembagambye. Ah, ah, No, ebyaddala ate ebyaddala. Ofunawo experience, veteran Omanyi yakola experience omulimu. matters. Okategedde. Nedda, gwe omanyi kye bayita okusanga kaana kawala nga kalina ebbeere likesimbye ng'omutima gw'embizzi? Naye era amasaka ebyaddala omuntu asumbuwa. Nze tojja kumpa mirimu mingi. Eh, olwedde ozze okimanyi ogenda kulima, nti ate enkumbi tesala. Okitegeera. Jangu owagadde enkumbi yo, oba ogiwagazza jjinja oba fayiro, oba ogenze ku mashini eri gulayinda n'owagala. Nze jangu n'enkumbi ng'esala, bwemba ntandika okukabala nnime bulungi nga teri kikimbuzaabuza nti ate enkumbi ewagamidde, simanyi ate tesala. No, njagala ebintu ebinyanguyiza. Era By'okola. Abaveterani mwenna, nze ndi wamu nammwe. Oba wakubadde emundu, jangu tugende tukube emundu e Somalia, lutalo Ah, lwakumaca mu field. nze awo njagala akaana akajja ewange nga buli kimu kipya, tekalina kyekamanyi, ne kalyoka keebuusa bwe Naye kati. obuzibu tosobola tutuuka gy'olaga. Tosobola tutuuka Ate gy'olaga. ogwo omulundi omanyi gwe kinyuma bwe keebuusa, bw'oba otandika okugira Ebyo. Ebyo. Ayigenda omusityalengi mu Anti mirambo. kati akakaana, nze kambabuulire, akakaana tekasobola kumanya nti temumanyi, tomanyi. Anti kati olaba wali oyiseeko mu kawule mukyalo eyo, waliwo omuliro gwe bayita kawule. Eh, gwatera mubeera oluusi ne mu bisenyi bukasala mamba obwo, oba obuyitamu owulira otya? Obwo Eh, nga bwekutte bwe buti bwona busakaatidde. Bukusalaasala. Aha. Kati nze ebintu ebyo ebyokumbonyaabonya, njagala ekkubo nga ddime bulungi. Ate mulabe. Gavumenti yatulimira amakubo. Ah, ah, mulabe Njagala nvuge mulabe nozani eno ensonga nga teri nti kinkoonako. oleeta omwana muwala nga olwedde ekintu akimanyi, ali experienced Awo. bulungi. Ng'ate gwe oluusi togenda kusobola kintu kikola bulungi. Nga lwaki? Omwana muwala n'alyoka agenda akwogerera n'akukubako akatabo n'agamba, "Ah, oyo mumulaba, oyo mulo." Eh. Kisinziira naawe oyimiridde otya? otya? Kano akaana akapya akato akakale tugambe tekannavaako bintu, kaba tekamanyi nti nno eddakiika 90 zikola bwe Anti ziti. Kati olaba kati nga Kati n'owo- mwe abanafunafu, eh? Ani omunafu? Mwe abanafunafu. Njogera Naye nammwe. nze kati- Ah, nedda ssebo. Ah, ndi mukwogerera mu Nedda ssebo, ssebo. weesupportinga Ssebo, ndi gwe mukwogerera kennyini. mmwe. Nedda Lwaki ssebo. mwagala nga tubiri? Bino byo biri mu ggwe Nedda ssebo, kennyini. waaba mwagala nga Bino mbivaamu. ebintu biri on record. Sokola. Oli mu Masaka. Ah, mulo, nedda kankikubuuze, obalako? Eh. Nnyo. Gwomalako? Yii, kati olowooza Kyolina omumanya, gw'obadde weekubira bulango gwe nga ggwe. Kati olaba- Ah, ah. Golooza Emirundi gy'omaze nga bulijjo tugamba akasabbuuni. Olowooza lwaki Nedda ssebo. Olowooza lwaki njagala muntu alina experience? Era gwe omukazi yenna ali eyo, kino kankibagambe, nze mulo wa supu. Eh, tunula mu kamera okibagambe. Njogedde, nze mulo wa supu. Yogera ensonga. Omukazi ng'oli eyo nga weepikaapika ng'ogamba mulo wa supu, test and discover the secret. Nkigambye mu Luzungu, akidde mu Luganda. Gezesaako. Ate wano ennaku luli twali tuli mukola Ozuule show, ekyama. twali tuli mu twali tukola Ojja show, kakasa. omukyala n'akugamba Ojja kakasa nti ekiyinula ennyana kiva mu kibeere. Naye nange Ekiyinula mulo wa supu kiri mu transformer. Naye nze mulo era engeri weepikaapika mulo sikkiriza era. Bino si bya kwepika. Sikukkiririzaamu nnyo mulo kozi byokola omanyi omuntu nga bwera omuntu Webeera weepikaapika Anti kati- ebiseera ebisinga nti osanga omuntu ayepika ng'alemererwa ate okutuukira. Akakibwa kiti seepise, eh? Seepise oba nti nze ndi wakabi oba ndimalako nnyo, ŋŋambye oyo yennyini antankana Ajja ajje akulageko. agezeseeko Kikyoli. amanye ekyama ekindimu. Okitegedde? Eh, Naye nga nze babuulire, nze obwana obwo, eh, obwo ho, mbeera muzibu nnyo nti waliwo akaana ke nakwanako era biseera ebyo nali bubi nga ntandika butandisi byakwana. Kyali amakya. Nga ndi amakya. Kati akaana ako kagamba bambi tekabikolangako. Kati bwe kagamba nti tekabikolangako, jjukira nze sibikolangako wadde n'omulundi n'ogumu. Tokombanga nako wadde. Wadde owulira. sikombangako. Owulira biwulire. Mpulira biwulire. Nga tusolobeza. Nga abantu basolobeza. Kati akaana ako ko nekagamba nako tekabikolangako. Kati bwe kagamba nti bwe tekabikolangako, nenkatwala ewaka. Bwe nkatuusa ewaka, okukatuusa, jjukira nze sibimanyi nnyo, okukatuusa nga ko kabikola dda. Wamanya tandika abikola dda. Anti baŋŋamba mbuno wabeerawo ensiitano ng'okola ki? Ng'ogenda wali eri. Ng'ogenda. Oyingira akazigo. Ng'oyingira akazigo. Kati laba bwe nyingira akazigo, nze bwe nayingira, jjukira akasumaali kaffe ko kaba kagize dda, kaswiki nze kayingira buyingizi. Complete nail. Kati bwe nayingira bwe nti naggwerayo buggwezi. Eh! Kati omwana ŋŋamba Wali oyagala olabire ntandika emiryango. Kati engeri gye nali mmanyi nti nno nze just byakugira bugizi bwe nti Kugira nga weesirwa era bba. nagira nga cwi cwi cwi, omwana ŋŋamba oli kuki? Nga Ate sikulaba. ekiki nti muno mulimu ebisenge. Eh, Gogwe! Wali okomye mu ddiiro. Mugamba ate ebisenge byebitya? Gwe wabitegeera ddi? Waŋŋambye naawe tolina kye wali omanyi. Kati ate gwe wabitegeera oti naawe era ng'omuntu omukulu ankubye oluyi ku ttama. Eh, akuzuukuse nno osukka. Era ng'omuntu omukulu naawe ngamba ekituufu ye first time yange. Negamba, "Ah, don't be stupid like that." Naye mugamba ate kiki? Naawe ekisenge ebimu tonnabi sikuwulira bisenge ebimu. Naye naawe olimba. Kati ekisenge yali ategeeza ki? Eh? Ebisenge yali ategeeza ki? Ebisenge mbitegedde bukulu. Ah, abantu banyonnyola babuulire. Ah, Ebisenge naye nga byotegedde natuuka bukulu. ne mbitegeera era kati mbikola, mbikozesa buli kisenge Otuukira nkiyingira. ddala mu store, mu dressing room. Ennaku ezo waliwo omukazi gwe nalemesezza okuzaala, tagenda kuddamu kuzaala. Ate lwaki? Eh? Ate olowooza teyavuddemu ezaala. N'abaana. Nyabaana. Wagigyeyo. Maama. Kati Experience kati eri high. Eri yabadde bombastic. Why? Nasooka nemira gundi. Vayigo. Namira bayigula nnya nemutegekera. Ekitegeeza Eh. Tegeeza nti olimuko obulafunafu. Ekitegeeza amaanyi Nedda. g'obutonde weetaaga Lwaki ate kusindika. otopingako? Nanti kati laba ekyandetera okutopingako kyali bwe kiti, namutunuulira, waliwo abakazi gwotunuulira n'otya, ojjukira oli omukazi gwe twalabako wali we twali tugenze Eric, eyali aninaanye wiiki ewedde, wamulabako? Naye Gwe nga buli kimu kiri full. Nga kiri bwe kiti. Kati omukazi Kati- tofuna okutyamu. Oyo omukazi bwati n'oli bwe yali. Masaka kankubuuze, ogambye wali otopingako butopi. Naye Natopingako. ng'ojju. Nali nzijudde. Ekidomola ky'amazzi okiraba ekyo? Naye amaanyi gammalamu ennaku nga nnya Sooka owulire. nga nkaaba bukaabi maziga. Sooka oddemu ekibuuzo kino. Ekidomola ky'amazzi ekyo wekiba kijjudde amazzi, kijjula bulungi nekituuka ku mumwa bwekiti. Wotopinga amazzi we gaba gajjudde, osobola otopingako oba totopingako? Otopinga. Ah, ah, gaba gajjudde. Gaba tosobola gajjudde. kutopinga. Ekitegeeza kati otopinga ku kintu kikalu ekitajjudde, n'olyoka otopinga kisobole okukola ki? Wali olabyeko? Okujjula. Sooka owulirize. Nedda, sooka olindeko. Sooka olindeko. Nedda, mwali mugizeeko? Mwali mugizeeko omwenge? Mwali mugizeeko omwenge? Wali ofumbyeko omwenge? Anti Walagi? ekyokutopinga, era otopinga ku kitali Ah, ah, kijjudde. wali ofumbyeko walagi? Simufumbangako, naye nalaba kuba mufumba. Wali olabyeko ekidomola ekitambuliramu walagi? Eh, kiraba. Omanyi obunene bwakyo? Kimanyi, era kyereega bwe kiti. Lwaki kyereega? Anti nti wekiba Kiba kifunye kiba kijjudde. Okijjuza Lwaki era kijjula kyo kyepika. lwaki tekyenkana nga biri ebidomola Anti ebirala? kyo kiba kirina heavy. Kati be bano abakyala, nti abakyala babateeka balinga bwe babataddemu walagi ne beepika ne ne basaanuuka. Bwe basaanuuka, waliwo omusajja gw'oyinza okusanga kati nga DJ Eric n'asaanuula omukazi. Bw'amusaanuula, gwe mulo waabwe, bw'ojja n'otatopingako oba togenda kumalako. Ah, Ogenda kuvayo ng'oli- olodde ndi waddala obanga zo ku Nyabo. nnyanja. Nze ekyo kikubulidde mulo. Kati walabye ennyonyi zino ez'ebweru zabadde zifukirira Eh, yazze nesena ku nnyanja, naye ennyanja yasigadde ekola ki? Oludde Kati ng'ekyali kyekyo nti Muganda abamu- wange. abamu amasanyalaze Nanti era olaba ennyanja zaawukana, tulina Lake Victoria, Kyoga, Edward, waki zisingana size? Anti kati nze newagisena tekalira. Ah. Kyagera kugamba nino tekalira. Bannange, nze nkikugambye ekyo, gwe kimanye nti wabeerawo ekintu nga kyo kiri ki? Strong kati nga Ehe, nga kiri strong. Osanga kyala kiwalala okigamba nti eh, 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 eh. Naye nga Aha. n'abakyala bannaye mweddeko bannaye. Abakyala abamu mugenda ne muba n'emiryango, emiryango nga migazi, n'ofuna nga nyumba ya ddabo. Okitegeera? Okimanyi bbaawo ayamanyi kazigo kaluggirumu, mugezeeko okukola ki? Okubanga ennyumba zammwe emiryango gya ddabo, wakirifunzaako oguleko side emu, okitegeera? Ogulako side emu ebeere nga kikola ki, nga oluggi bbaawo anya.